Mwebali nyo kubati mwekumira kusanyuka TV amanya nze makuna brani eranga tuchali saidi zenu bujjuko okubanti tubaweleza updates eza muganda waffe mukuru waffe sister waffe omuyimbe atenga mnakatemba wa munga zanya ne filimu omugenzi Evelyn Lagu esawa zino ndine madam secretary wa muno omukuru bosa eranga bagenda kuba batubulira ku enteka teka kigambibwa nti zikyusemu na ye tetumanyi lwaki so bagenda kubanga batubulira mama fina Bane tumwebale kunyolera wamu naffe tukomyewo ku mpewo okubabuulira enteekateeka engeri gye zikyuseemu twayogeddeko previously nti tujja mutwala ku National Theatre tubategeeza mwe n'abakungubazi nti tekigenda kusoboka tugenda kusigala nga tuli wane waffe bujjuko ewa sister waffe wetuba tukuŋŋaanira era yenna yenna abaddagamba nti bagenda ku National Theatre mujene bujjuko gye tugenda okukungubagira paka olwokusatu lwe tunaagenda okumuziika enteekateeka eyo ekyuseemu kubanga theatre ebadde n'engagements eziwera bwe batugambye so ne tusalawo tubeere wano tukungubagire wano maka gaffe Mkuru bosa lwaki enkyukakyuka ekyusiddwa twalowoozezza nti kijja kusoboka era twetonda kuba nti enkyuku abantu bataataaganyizaamu naye mutusonyiwe bannange ebyokufiirwa bwebityo bujja n'ebizi bingi tewali kyoba weetegekedde ne tugenza okwogera n'abathiyeta nga batugamba nti enkya waliwo ebintu ebitasoboka kuyimirira mangu nga nga bwomanyi ndoza kumenya n'emikolo gyabwe oba oliawo sirishowa kuba simanyi exactly ekiriyo naye ndowooza tugume n'ekyo awaka waffe ntusobola okubeerawo fena ntwegazanyizaawo so buli muntu yenna yenna ali eyo nga ndiyagadde okungubagira wamu naffe olunaku lw'enkya lwonna lwonna tugenda kulumala wano lwonna tugenda kulumala wano tusiibewo era katulinda bode mudakiika ntono nyijja kuba etuuse okusaba kutandika abasabi batuuse dda bwe tunaamala okusaba speeches zijja kuba zigenda maaso mpola mpola ate n'olw'enkya tujja kubeera olunaku lulamba so mujje tukungubire wano bayitawo na lubugo okyamira bujjuko noyingira mu kyalo kitana lubugo wetuli tujja kubanga tubabuulira biki ebigenda maaso naye nga mu kiseera kino ekya National Theatre kyo kiyimiridde tetugenda kubeerayo enkya nga bwe twatusoose okubategeeza olw'okuba tetwasoose kumanya pulogulaamu yaabwe twagezaako naye nga si bangu bakufuna tulowooza oboolyanga ekiri nti kufa kwa muntu wayinza okuba nga kyangu okuyingira mu pulogulaamu zaabwe naye besanze nga tekijja kusoboka so far wetuli Mama Fina, okuba nti nno program ekyuse ya National Theatre tugambe nti ne buli kimu kye mbadde mu planning ku National Theatre kyakyukiddwa ddala. Buli kimu kye tubadde tu planning okukolera ku National Theatre kigenda kubeera wano ewaffe ena lubugo. Buli kimu kyonna kyonna tugenda kubeera wano tukungubagire munaffe mu makaaga. Kuba yali akyagala nnyo okubeera ng'abeera mu makaaga. Kitalo nyo obulumi bukyali bungi ndozi ujja kugenda tuwonaawona mpola mpola ndowooza kyenje mugiwulidde program ekyusemuko onaku olwa National Theatre ebaddeyo nkya tekyabaddeyo kyonna kigenda kuggwera wano gwena ayagala ali eyo ng'oyagala okuba nti omukyala Evelyn Lagu oyagala mukubako erisa evanyuma jangu bujjuko na lubugo na lubugo Yes, wano okyamira wa. Okyamira bujjuko kwampi kilomita nge mu kitundu okuva ku main road otuka no wampi nyonyo tewakarubiriza kulaba. Ane bwotuka ebujjuko no buuza wa Evelyn buli omu amanyi yo kati. Mujja tu celebrating muganda waffe because batugambye tugenda mu celebrating ya garment tewali kaba. Tewali kaba nkola abayimbi mwena. Mujja tubeerewo mu bubine mbulungi. Mwena mujja tubeerewo kura Evelyn. Okay. Sanyuka TV twasalawo okuba nti nno ensonga bwe zituzibwa wa 360 munzikirize ng'ende mbuuzeeko oboolyawo ne kubatuuza abalala owaye enkyukakyuka ekyuseemu enkyukakyuka nze bampita tuli wano ali kati ekiriwo nga nze embasada wa Fabese na Tete tuli wano nga mikwano gya Lagu tuzze wano oba enkyukakyuka ekyuse era tulina kukola ki kubaawo kubanga Lagu muntu abadde muntu w'abantu nga tubeererawo nze ekimbezezza wano ekimbezezza wano Lagu yajja nange nanziikirako ate nambeereramu ewaffe we nafiirwa kyovaolaba waali oba weetuli oba nnaku bbiri oba mmeka tulina kubeerawo oba enkyukakyuka ekyuse etya tulina kukola ki kubeerawo yes ssebo webali nnyo
Tuyongere yo koma sujangu tulabeko kubantu wano abali kuchoto batunyo nyore kuunsonga bo ndoza tanikine ajati ajati olira hivu kusanyuka TV. Yes sir. Nga chitarunyo chitarunyo dana chitarunyo sir chuka bantu sabantu wakulabi chitarunyo chitarunyo dana. Chitarunyo sir kukufa kwa kusanzi yo. Kwa sanze kuno nga ndi waka nga ndi kusimi yange na genzo kulaba CBS nge postings. Okay. Oli mtu uze wako chitundu? Ano, nze ni mzanyi wa film. Oli mzanyi wa film? Ya. Yeah. Nze ni Mtongo Flo. Okay. Mzanyi la mtu S Film Production. Ono mkwano kwa ngendude na ye. Okay. Ye ya ingira industry nganze sina ingira. Na ye turude na ye laiki nge miaka abiri. Yes. Dibu chi omuchara liyalese mu film industry. Edibu dio dene kubanga muntu abadde ayagala nyo film nyo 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 nze ye yasikiriza nokuyingira mu industry. Yes. Yeah. Tumusalidwa nyo nyo nyini ddala. Kitalo nyo kitalo. Kitalo nyo mkwa. Tukyatambulira ddala okuba nti ne tubuuza ku bantu abenjawulo abatubuulire bo bawulira bati asebo. Kitalo nyo kitalo nyo ddala. Kitalo nyo kitalo ddala sebo. Kwanze mpulira nyike ya manyi kuba badenga boss wange nze yasigala nje yo abadde ansuubiza n'emirimu emirala tusimana amazzi nga ansuubiza engeri eno gye wali ebbula ly'amazzi nga ansuubiza okumusimira bowa naye kati byonna bifudde pulaani zonna azisse abadde mutuuze wa kuno mukyala mulungi nnyo ow'eddembe. Kitalo nnyo muzeeyi kitalo nnyo kitalo ddala naye oli mutuuze wa kukitundu ndi wa kukitundu kuno mukama wange Evelyn Lagu obadde omutegeera otya? Mutegeera nga omuntu ow'eddembe atalina buzibu n'abantu atalina buzibu n'abantu era nga kale mutuuze mulungi nnyo n'abantu kyensinga omumanyako bosi wange. Ekyo kyosinga obadde okumanyako? Yes. Kale tukyatambulira ddala maaso okuba nti kale yes tucha